bana Uganda Chagulani teyajja nti yeyeleta ebintu bya Chagulani byekola bwekoze okuva lwe yajja ate twade tuli awo olunaku olwajjo jeno muzima n'avaayo n'agamba nti nno ku musango gwa Mpuuga gwe bagamba nti nno baagusala nti nno paalamenti yamuwa ssente mwalaali yavuddeyo n'ababuuza ebibuuzo nti guno omusango baagusalira mu kisenge kozi agamba yalina ebipapula ebyamakulu ennyo nga yejje n'ali mu kiti kya jeno bye yali yeetaaga mu kkooti eyo olunaku olwo lwe bagamba lwe baasala omusango gwa Mpuuga. Yatuukayo ku kkooti ne bamugamba kkooti nzigale bali mu luwummula era ku olwo lunaku kkooti yali nzigale ate lwe lunaku lwe lumu kkooti lwegamba lwe yasala omusango gwa Mpuuga. N'agamba kati ekitegeeza kkooti ffe tebakyatuwa bitiibwa nga bajjeno kati buno obuvubuka buno bwe bukozesa kkooti. So omulamuzi oyo naye yeetaaga okuteeka omulamuzi oyo akola ebintu ebyo bannayuganda mwetaaga omuteekako amaaso era yeetaaga okutandika kati okuteekako embeera naye abeera omu ku bantu abali sanction yeetaaga okuteekebwako sanction kubanga takola ku lwa bannayuganda takola ku lwa kkooti akola ku lwa Museveni. Bano bwe baamala okulaba ng'emikono giweze Mpuuga n'ayita kitabani kye Kibwete ekikola mu woofiisi ye n'akigamba twalayo fayiro Anita Among ajja kwogerezagaya n'omulamuzi. Omulamuzi ne bamukubira akasimu. Salamusango banaye tetwagala bintu bino bijje ku fulo. Naye twagala okubabuusa bannayuganda ffe ffennyini buli kimu kitukwagala kati mwalabye Mpuuga. Ye amanyi talumirirwa munnayuganda yenna ayagala kubeera ku ssente yamuwa musolo. Ye alwana paalamenti etambule egende ekalamujja ejje waffe mu Katanga naye n'atama nti paalamenti wejja mu Katanga egenda kutereeza ki wekisenga paalamenti kale ejja netuula mu Katanga egenda kutereeza ki paalamenti wegende Kalamojja egenda kuyamba ki abantu be Kalamojja mu kifo ky'okukwata ebintu ebiruma abantu be Kalamojja ne mubisolovinga mu kifo ky'okukwata ebintu ebiruma abantu baffe ab'omu Katanga ne mubisolovinga ate mugamba muleeta paalamenti kusobola kufunirako la sitting allowance kubbirako na ssente yamuwa musolo namulabye ng'akiwagira oyo Mpuuga oyo naye gwe Mpuuga twagala okubagamba mwesonyiwe bannayuganda mutwesonyiire ddala nze ghetto commander.